Yes, kill PROJOURN media atuma tuichadachi okwekalakaasa mu kibuga Kampala era ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'akakasa eggwanga ekyatuusewo olunaku olw'eggulo ekyaleetedde aba Uganda tortures movement okubanga te mwatu bonna bakwatiddwa poliisi y'omukulu jeno yeweritibwa bura Museveni era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti okusinziira ku Bobi Wine babadde bekalakaasa against corruption n'okubeera ng'ate mwatu ensonga z'ekibba mabaati abakungu bano bonna ababba amabaati teri yabakuba ku mukono era mu mbeera eyo bonna bayinayina era nga tebayina buzibu bonna yet babba amabaati g'abantu wali e Karamoja era nga kigambibwa okuba nti enkalu ku babbi b'amabaati wali tear gas avuddeyo n'abanga yanyuse olunaku olw'eggulo era nga ekibinja ky'abavubuka kito kya survivors movement tebalinze nkuba na kucha ne bessa mu ddene olwo ne basimulula okwekalakaasa ssinzigu okwatadde poliisi n'ab'ebyokwerinda ku bunkenke era nga okwekalakaasa kuba tortures movement kwabadde kwa mirembe era nga babanja abamabaati abakungu ba government ge babba gaddizibwe ate era nga bagatwalibwe side za wali gye gayina okubeera ate nga ne bano bakwatibwe oluvannyuma lw'okubba amabaati g'abantu e Karamoja bano nga beekalakaasa ate mwatu babadde bakyalyawo amagye ne poliisi ne biyiika okukakana nga batandise okwezooba batandise okwenyola era nga w'obirabaawo akatambi wekali naye sisobola kakuteerayo olw'ensonga za community guidelines wano ku YouTube naye nga kwekalakaasa kadde kw'amaanyi poliisi yo yasazeewo abaana ekwate bakwate n'embooko nga kw'otadde PROJOURN media.